Omanyi munayi bagamba eyasuza obubi oba eyasuza obulungi omulala makeera munayi leero kandi siyinza kyebeera munayi nonkedde nenzuuka ninga bakangendeko kuki ninga bakangendeko ku YouTube yange munayi nyinza osanga banaye babikwano nga mwakikoze nga twawezeza wanuke munayi mpulidde sanyu ninga mbanzaani munayi nzaani buyinza anishasuvia ninga bambi mwebale nnyo mwena mwena babeereddewo okuva we twatandikira nakati wano wetuli nene naye ateera ne mbasaba bambi mweyongere okumbeererawo munaye mpulira amasanyu ninga bambi njukira naye nabasuubiza ti nofunaweza wanuke njaba waya akantu katono nnyo nnyo kati bambi gwe wena wenaali eyo oli mwana muto inawoma ngaoli muntu mukulu nemunaye nga olususu otebutegeerekika olabika bubi mukwano ngenda kusaba kukozesa ekintu kimu funa ice osobola funa oto funa ice kati o ice oba ne omwesa kwe bati mu face yo kale solo bangi nalika ko bulungi oba osobola funa amazi n'ogateka kwe bati mu chupa n'ogateka mu fridge nja kwata ice wega kwata ice na imnazo ni wati njogeza masanyo wano ke oh my god kati ono bera nga weisa muko wati wati mu face nuli mu kubanga ofanana bubi kama mgena kunga magwengo kwa sasa filter lelelele yes kwa sasa filter kuba mpade nja gani ngazi chuma ni ice moko sasa kuba yes ya nangi wala na face nae mlime kuba nga mfana na bubi nengi vivi nanga tuta di kubali si zenze kawa na ya ajaguza muna ino mbade ndi yao mabita itanga kwa ku eddy kenzo muna eddy kenzo na ye ajaguza kugambia wanage bana ngo omukisa gulo te guina ubiini kene wo gusubira mu dirisa ne wo gusubira mu dawa guwa ganyene guita mu kamoli tewo edikezo nga nkujeyo ngena kutera ko video ya edikezo mkwano kututeke wa ewa kimisera eya baba wa Mary bata mkwano msajja nga he ka video na kunka ina masa ngenda kakulaga ate nga nkujeyo ngena kutwake wajaja ichuli ate nga asabula edikezo Bana ngo musajja yasabudde eddy kenzo oba yamukola kinenge era nyongera okubajjukiza musubscribing mulikinge ninga bambi mbagala nnyo mwenaba okumbeererawo kuba bannayemu abanfudde kino kyendiiza ani oh my god nzanya aweza wanuke ninaasa bambi mwongere okusubscribinga nekakomenti osobola okukalekawaawo likinga osobola n'okuwaako ku mukwano gwo atenda bakusubscribinga n'omugamba munange wenu buyinza anishasuvia eyo waweerayo ebi agenda batyako ovidiyo bona obakemisera bannaye ng'ali bulala n'omusajja eddy kenzo ye azirise olw'amasanyu ola bannange badde ngenda kuzirika just lwa wanuke naye ate olwo eddy kenzo bannaye jajja yeekyuli byonna mbayina ye nabo batyako ovidiyo niwalipagala buyinza anishasuvia nsiimi nnyo bambi omukwano gwo Listen. Oh my god. Udhero na by Arush Aftab and Anushka Shankar. Give me love. Congratulations, guys! Yes! Oh my days! I'm just coming. Oh my days! Come! Grammy nominated artist, bro. What is this? He could not have done it. Hey! God did it! Nomination, bro. God loves us so much. God. Oh my god, bro. We did it, bro. We started this thing. We did it, bro. You're gonna pin the whole house. Give me love. Uganda to the world. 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 Oh, Uganda, may God uphold thee. We lay our future in thy hand. United, free for liberty, together we'll always stand. Wow.
Why you do that when you see I'm in love? Give me love, give me love. Give me love, give me love. Hey, give me love, give me love. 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 Hey, give me love. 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 Give Kenzo mulekerawe bintu byekisiru. Katonda nakuja jja kujengo zunga zunga. Tuyina wadde kika tuyina kintu kyonna ziika mulimbo. N'otuuza abantu ekkololo ne bakuwa ssente obutitimbe bw'ensimbi. N'omala n'otandika okudda mu kamera ebintu byekisirusiru byemutandisa okukola. Onyiziriraaniga siya. Kale basajja si bano mbu ayina abaana n'atambula mbu ndasimanyi big mandera mbu big dada. Biye biki byoyogera ng'ogenda osi okola ebintu ebiri opulesi. Obuderi toina choyino olimu naku. Olesi wano nyoku zikozika mulimbo. Ukindo okoze sente. Chifacho kudeko baromu simbi. No tandike mitu vye chihopless. Hey, you want to kill me. Ngufa. Aba fude sivantu wajja kubera kono olimu vule. Ubo fude katonda yasazewe mfayo. Oba ya masasi, oba ya kataimbo. Ye mfayo. Teria ya gara kutolimba. Banai, abantu bavume, oba abantu bayombe, jajja ichuli yogo mulimo. Agusohole ya dalutalo dulu chagende ya dalamaso, edikenzo ni jajja ichuli. Kavidi ya kala, kako nako keulirireko. Chukuruma chichi ntuwechi, anivasale ya alema, ne amuza, kwa mumi yake novu liduomu kazi. Biyo novi koze na yovu liduomu kazi, olonze makubo goka. Ata makubo tegamala, olonda noko wakati. Anivasale ya kurumie, neremu utajane chukuruma. Kati n'okaaba ziga n'oli mbira muti ekikaya bagala kutta okuja obogamba amuza yayagala okutta fene tukulinako kye tukwagaza tukuttira ki otukoze eki nekalekaleka tulimba bannange tukoowa tulimba tupromotinga show zammwe nga tetulina wadde olwabirinze promoting the show wali ompadde nothing